Gasimba ganene bannamawulire wano ku Radio Simba pira kibazo mu studios ogikwanjulira osuzeeyo otya ampuliriza yakoze olwaleero ng'otuuse ku mulimu weebale agenda obugenzi okukola tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo pira kibazo mu studios of Radio Simba okwanjulira program Gasimba ganene bannamawulire Nasiraje Lwama na Charles Romsha n'abalala bajja kuba batusanga Ahmed Katerega Musazi Manya ali mu kkubo n'abalala nga bwe banaaba batusanga Ampuliriza Gasimba ganene bannamawulire lwa mukaaga ennaku z'omwezi 15 guno omwezi tuguli wakati mwezi gw'enzige Siraje asese Siraje abantu babuzeeko abatu laba yonna gye muli balamusizaako wano nno batuwulira buwulizi abafunye ebirungi abawangadde nga mukwano gwange Dr. Semogere wiki eno yawuziza emyaka 88 Katonda ayongere okumwebaza abafunye ebizibu abafiiriddwa jeno waffe yafudde Jeno Biralo omukubali kubavuganya obwa presidenti mu Uganda muyagendedde wiki eno nange nafiiriddwa omuko awo kusaza ebulemeeza Katonda mulambo gukyalemeddeyo kikirobaga ekya eddwaliro likyabanja sente empitirivu yasilayika ensambya bwe kyali ku mulirwana nga okekyo bamugamba nti ne boolekayo Simoni tetukuwa mulambo nga babanja $225 webityo webyabadde Charles buuza abantu abatuwuliriza abalungi abaagala alina gye muli Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa tusiime nnyo Katonda olw'obulamu bwe tulina abakyalina obulamu ale tusabe kulwanyisa ekibi ampuliriza Gasimba ganene bannamawulire Siraje amawulire wiiki eno amawulire gabadde mangi onalewo muwanga yanatuwulira emikono bagituusizza ejjajja notumwine nawulidde mbu gyaguddemu omukoosi ensonga kinkugaye nti abamu batya okusayiningira wali ku mulyango so ekyo tujja kukiraba nga honale bwanaaba aze naye ebibiina by'opposition naddala ebimu ku binene oyinza okubiyita ebinene naye si binene nnyo FDC bw'oyagala ogitwala osobola okuleeta Costa naye baddemu olutalo naye olusinga nga luli ku wa speaker bakansala baatula emabegako ne balonda Kawalya yasibira ku kitanda Lord Mayor naganze njagala Nyanjula FDC yakoze amendment ku lwokubiri nengati kati fetu seka ya party yeronda tulonzani Nyanjula yabagira ku kadi naye abagenda okulonda tesiba FDC eri abalonze bana abasigala balonze Kawalya awo tulinze film dipi nayo entalo zaayo zigenda mu maaso nenga registration eyokubiri yatandise lunaku lwaggulo mu ggwanga lyonna kwerusiwa registration ki ekulonda ba party members ku byalo eyo yerwa ya kidandala olaba nabaddeko kwemu kuziwerako olaba green eba ya kidandala olaba white ne white yali mukono na Masaka waliwo nawala wenawulira naye abasinga bali bakyali ku green eba ya kidandala ye ya party ya party no white ye ya party white simanyi party na titali party ne white ye ya mawo white president general yatugamba as a seal nti white eina seal ya party eina symbols zonna waggulu ku letterhead eyo ye ya party nti luliyo olupapulo olwa kiragala eriye yetuuma tujja kulaba nga district nyaze ezironze mu Uganda yonna tusuubirayo ggulu yokka okuweerera okuna Siraje soko likokola comment banyine bya DP Dr. Paul Kawanga Semogerere at his peak nga party teronda nga agoba ba secretary general yagira ngati naga nti oyo mugobi ntaddeko gundi abantu bagira ne beerabira ndi ebyafaayo bya DP
awo bibaddewo kati eneetalonda Batiberio Keni yabagoba emyaka giweze nalonda ko Damiano nga secretary general Bagundi ne bamwedima nga Busoga region ya district Busoga region teina representative okuva Kezala yakolaki ne UPC naye yagoba secretary general UPC cheyawukana ku bino ebibiina ebi ne NRM naye yagoba secretary general. Just one moment. UPC is a presidential party. The presidential party elects the president. The president appoints he is the executive. N'ekitegeeza abeera ne powers to fire. Era president obwo buyinza yabwesigalizanga n'asinzira Zambia n'alonda presidential commission eya Cecilia Wanyaraye yasooka Cecilia yali chairperson wa presidential commission yasooka. Cecilia bwe yagira naga nti ngenda mu kalulu kobote gwe twamuke atoyo muwala yali yafumbirwa kene ejindi naga nti aina muno olwa DPDP ne balonde ya Lwanyarare n'atandika okwogera olulimi lwe batategeera naye ne bagoba I miss Obote. So item ezabadde ku headquarter empya eza DP eggulo mwabaddemu n'okugoba kidandala bagenze okumala nga abawagizi ba DP bakubye mukasambidde ninga babadde baluba naddukira mu whatever ne bamukubye simanyi na yamaze mu toilet eddakiika 45 ne bamulisoya mu toilet nkubuulira kyabaddewo sawa yize timer omwawule akyaliko ebibuuzo babamu babayewamba Isaac Mwesigwa statement zijja zokka kuva ku poliisi ne kuva ku ye kati time will tell kati ali mu ddwaliro wanaavaayo bamuze ekibuli addemu akola statement ngeri giyewamba kuba kamera ziraga birala naye ayogera birala ekyo kikyali awo. So bw'ova ku ezo olutalo olubadde lunene nnyo olw'enzige ennaku zino nga nnya saidi z'Ekaramoja ne Nyakapiripiriti basooka ne batubuulira nti zazze bantu baga tezaalabise ne finally weziri zirabise kujjako baga nti ezazze nkulu nnyo tezirya naye bazirwanyisa. olaba ku kifaananyi kya uniform yes olaba ku kifaananyi kya UPDF eya majje n'olaba ne ku kifaananyi eky'Ekenya kati simanyi baba begatta batya bakulaga ennyingi abajaasi babeera mu uniform za Kenya babali batwazise nga batwazise ku nnyonyi ekyo tujja kitegeera mu maaso awo. So Siraji kati nze mikwano gyange bali abefitina abatanneebaka abalinda Siraji bo basanyufu ebyo ebintu byabwe bye baagala ewa Siraji ne Siraji totabulamu gwe reporting amawulire ojonoonye ku katabo amadda g'enzige ojja kulaba engeri gye bazigobanga lulinga bakuba debe bakuba nduulu bakuba amizindaalo Siraji ekyabasayansi batugambye naye ng'ogyeko ebyo muzikubira kerere naki tezifuna direction gye ziraga zisaasaana busaasa ekyokwokya kyekituufu ne bookya wonna wonna babadde bakyega waliwo yabadde yeyokyeza omujaasi nga ekigundi kimuzinze muliro gumuzinzeeko naye ng'akyalina ekiriro mu gundi ab'e Masaka bakutteyo zibayita enzige naye zigabadde zazuuse nti zabadde gundi mayanzi si nseenene mayanzi bye biharara oba bye biharara simanyi. So ekyo ng'okigyewo ndowooza abayizi baffe gavumenti yabawaddeyo akasente abali trapped mu China olw'ekirwadde kino ekya corona kye baafunidde erinnya eddala oba liri baalijjawa nga kyakajja naye kati baakifunidde erinnya eppya naye nga jo okufa kukyagenda mu maaso wiki okosajjo baafa 224 naye leero bafuddeyo 121 bw'ova ku ekyo actually China are reporting that for the first time binary reduction mu ne bafuna reduction mu new infections bakyakola research nga baga nti omuntu asooka okufa yava mu Egypt naye tewali bukakafu buli awo. Foreign Minister gwe ndabyayogera ekiro. Malawi abalamuzi bakoze Egypt naye yakonfaminzeyo omusofa anti yeye kaachali mu Egypt yeye kaachali mu Africa
Malawi kooti yaayo ejulirwamu mu nnaku 8 zokka yasobodde okukakasa ebya kooti yafulumya nga 5 nti president yali omulonde Masharika yakola obubbi bwasukka ne bakkiriziganya ne kooti eya wansi nti okulonda kuddemu mu nnaku 15 jikati Masharika yafuna 38 n'okubiri 35 n'okusatu kooti gigwadereseko nga acting chairman ya the voice kati ndowooza bagenda mu kulonda mu nnaku 15 eziyise abo baddiridde abalamuzi baddiridde ono we Kenya eyasazaamu okulonda kwayo. Ekirala new curriculum efuuse ekizibu mu Uganda. Parliamenti egamba mugiyimirize ministry ga tewali kati speaker wekiyaweddeko ng'agamba nti minister adabolinganga facility alabikeko mu parliamenti annyonnyole bano baga nti tusobola kusazaamu ebitabo byawedde tebimala naye ate waliwo ebijja mu Gwokusatu mu Maachi contract gye bakola nayo kati simanyi syllabus tunagenda n'eriwa ekyo tujja kukiraba gye bujja. Ebyo n'ebirala ndowooza gasimbagane ne bannamawulire kyeneerabiddeyo kimu wiiki eno yennyini omusawo okuva Mulago erinnya Njakulireka yazze mu maaso ga minisita n'abalwadde 2 abadde bajjanjabwa omwami gwe nalangako wano nti ajjanjaba kansa ne sukaali n'akonfaminga nti baawonye yazze ne looya we n'abannamawulire abamu nkuweereza abalwadde oba obafaako siraje agent w'abalwadde eyo tuveeyo abasawo tebabakkiriza kulanga tetunalanga basawo ziba habalist eddagala lyabwe oba yali confirming nga bagende naye tetugenda kulanga musawo Katerega buuza abantu mwebale gye mutusaako engalo abafiiriddwa mu basaasira ate abafuniddemu n'embozaayoza neneebaza n'abo abagezezaako okuba nga bakyalinamu ku mutima ogulumu eggwanga abatalowooza ku mbuto zaabwe bokka kubanga abalungi tebaggwa mu nsi. Aisha batuuliza musibe mukyamu bali musobodde okwekolerako Mukama tumwebaza olw'obulamu bwatuwadde abafunye ebizibu Mukama yagera n'abafunye ebirungi yagera mu ngeri njawulo njagala okwebaza Dawuda Bukenya atera okumpeereza ku bitabo okuva Bungereza naye neebaze ne Moses Mukiibi naye we Bungereza Bristol yebale nnyo obubaka bwange Mukama abawe ebirungi. Ampuliriza Gasimbagane yagambye sho yagasimbagane ebeerewo ng'ali ku mulimu naye yebbirira nga bw'asobola n'agenda n'akasimu awulirizeeko njagala okumwebaza okutuwulirizanga babu Daudi Guma oyo Moses Mukiibi ali ludda woyo ali Bristol egabeera ku mulimu naye yebbirira asobola okubeera nga atuwuliriza yebale mbebaza kuba mutukuumirawo oli makati gagasimbagane ne bannamawulire gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio ejikwanjulira Siraje Lubwama Aisha Kabanda Charles Romshana ne Ahmed Katerega Musazi Katerega njagala kutandika na response yaffe ku ataki y'enzige ne preparedness yaffe ku babiyita bigwate biraze ne scare kubanga nga bw'otunuulira enzige eriyo ne scare olw'okuba kuno tulina abachina nalabye tweet actually kandi njogere nga bwe nagirabye yabadde ya mukyala Byanyima nga mukyala Byanyima aga nti yajja Entebbe ng'akomawo eka n'atuuka ku airport aba akyali mu nnyonyi ne bamuwa akakaadi ak'okujjuza wakaddeko wafunamu ekisujja waliko China okumala ebbanga bweriti ebyo byonna bye batuwa n'akajjuza n'akwata ensawo ye nakkirira kati ye mmanyi ayita eri waggulu mu bakungu n'agamba nti n'ayitawo n'akakaadi ke
n'asibanga agenze nako era n'akakatukubira ekifaananyi nti bannange enkyakayina teriyo yamwekebejja teriyo yamubuuza nti abaayi tuli kuki and ekyo in spite of obwetegefu bw'abavubuka abafaawo ku airport nkiyinamu experience kanjogere kubanga manyi banywanyi bange bwe mpitawo banyanguyiza naye otuukawo ng'okubya akasawo k'oku mugongo kulikayo yita wano genda n'oyitawo n'otulula wawo kano ke batuteeka mu feesa ak'ebola olumu akapima bagenda okulaba mwe kasita mubeera nga mwogedde bulungi naye ne muyitawo omu babiri basatu bana ate oba tomumanyi wekka ne muyitawo ne mugenda but ayinza okuba akikola mutima mulungi kuba nze obuteetonda nkifunamu banyanguyiza kuba nzija genda olumu nti totegana neeno yambuka oyitewo eri teri bantu n'ogenda mangu ate naddala abayita eri mu bakungu waggulu ye waabwe tiriyo procedure mungi but ebyo gata ne response yaffe ku nzige mufunze nnyo tuveewo ekintu kyenzigenze eyakinfunziza yabadde ndoza kalina kimudeire monitor nti enzige zennyini bwe zazze neziga nti bano nga tebeetegese nti kyokujjako nti tetwetaaga kuyita busoga eyo nti tuyinza okulumwa envunza nti tetwetantala e Masaka nti bali balinga Bachina tebalina kye batalya naye ne tuba nga mu kibiina ekirwanyisa enzige twakoma okusasula obwa memba mu 1980 nga sente nyingi zonna zagenze kugira ki kusasula bbanja eri kubanga enzige bulijjo zithreatening out twandibadde tukimanyi sebo nasooka okumanya enzige ezo nti zazze ku boxingidde nomu ku WhatsApp ne batuterako Eritrea nga bazijjako emitwe n'amagulu bazirya nga mbisi naffe ewaffe Mawogolo waliyo abali b'enseenene embisi oba kati baabimala waliyo munnaffe Misinde twakula naye nga azikuba ne zaabika n'alya tatawaana kusiika oba kufumula abo wesiwala nga baziriira ddala sebo naye kye mbadde ngezaako okugamba awo nze owa bulijjo we namanya nti zizino zituuse Eritrea kati bekikwatako umuganda oli ya Christmas we baali balina okumanya nti ekintu kizze ndio bino batugamba nti kubanga Somalia breeding ground olwokuba teri government fefe nyini abali erimu amisom intelligence ateekoma okukola biri political byokka n'ebyo byonna twandibadde twakigira ki twakize tuga nti zizo zijja nezirabika zaatutuuseeko nga tulinga abateetegese si fefekka n'ab'e Kenya bangamba b'e Kenya bayina ennyonyi abiri zibabadde bakozesa ne ziremwa kati fe obunyonyi obubiri bwe twapangisizaayo bwe bunaakola naye nze jjajjange yali anyumiza ku nzige ezo naŋŋamba bo ezisinga obuzibuzi ezi ne zigenda okuzaalibwa amagye agabiikibwa nti nga batema ensalosalo nga bakuba ebbali n'ebbali nga zigwamu nga ziziikwa bwe ndaba engeri gye baali bakikolamu kyabika baali beegendereza okwonoona obutonde kuba nageza okulanga n'afuna aduula omukuba akakensa abafa ab'environment naye ku Facebook naye nga kyakkaatiriza bwe ziba nga zino enzige nkaŋŋa nnyo nkadde ka zirina kumpi kufa kati twemalire wali we ziba zisuze nale minisita Sepijja nti tumaakingewo tufuuyiraawo at least ekijja kuba kale kuba nadde ndaba nga ab'ebyobulunzi n'ab'ebyobulambuzi n'ab'ebyobutonde bagamba tuyinza okuaffectinga obulunzi bw'enjuki mu kitundu ekyo n'ebiwuka ebirala eby'omugaso n'ebisolo byaffe biri mu Kidepo National Park kogaye tetwetaaga kupapa so much tulageko kuba abasiraaje batuli bubi nti okozeewo ki tulageko ntufuuyira ate byofuuyira nga ne waggulu tosobola kugira ki kutuuka ate n'okoma bwoyo ky'oluyiira no bwe ziba nga ziri nzige nkaŋŋa nnyo zirina kumpi kufa amaanyi tugamalire we ziba zisuze tumaakingewo tufuuyire abo waba nga tewali makubo malala ekyo ekijja okusingako obulungi ekirala tuwulirize abakunedde bono yali omukulembeze oludda oluvuganya Professor Letigo Geng Odongo to yali amulumba nti baamuwa oludda oluvuganya
nga sikaka ensambi afuzi nga kaka ensambi wuka kati buno bwe budde naye namusomye mu New Vision naye nga alabika teri agamune baganya okunneebuuzaako nze amagezi kangagireki kangatiki abantu ngabo babeebuuzeeko nsubira ekintu kino tusobola okukisalira amagezi nekitatuuka kwa abantu balowooza nti batekonokratis nti bagufudde mugano gwa kulyamu ssente ndaba n'ababaka abamu nga bwe babalowooza nze kambeemu obwa Toma nti tebalufudde luwombo lwa kulyamu ssente naye ekintu kihandolinge bulungi kiri ekya inginiya Wini nange nakirabye ebintu ebyo ate oba security ne bwamu bya bulamu akaseke saako koogayalamu akatono nnyo kubanga oli abakimanyi waliwo munnayuganda omu aishono yamumanyi abaasooka Iraq kakati olumu obusajja bwajja ne bumutokota tusobola okuyita kuwa n'obuwolu ate gwe bakwesigamu ng'ebitandikiriza okucabuka Iraq obusajja bwayitawo nga tamanyi nti mission gye buliko buba buzze kutega bomu. So mu mbeera yonna tetulina kulekawo obusekesa obupita mumanyi mulaba buli lunaku era pita oyo ajja okuleeta obulwadde kati ng'ono pita mu ab'Entebbe atambula nnyo asobola katerega ndeka tontakulira aleeta obulwadde n'aleeta ne mugasimbagane neki tontakulira bizi tebabaako gwe battira ku liiso ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe sinamubuuza kusamukwatako mu ngalo ngamuwonedda asinatambula bukyanga korona ajja gasimbagane Siraje nesema akasembayo katono nnyo era abakugu balaze ebiva mu nzige endwadde ze ziwonya bino bisukali pressure biki nga tuzirya mukuzirya ne mu Bible ne ko enzige mmere nnyo mu Middle East era eri gye batalima bwe zituuka baziraba ngaffe bwe tulaba ensene actually ne mu West Africa bw'osoma literature waba West Africa awerako newankubadde baazikukulumiranga okulya bye balimye ngaga nti bwe zijja abaana banyiriranga ndoza Mongo Betty yazinnyonnyola naga nti abaana banyiriranga olususu okufa olwandoza level ya protein gye baalyanga katase ovenzige naye nga agamba nti abasosodoti Abafaransa bwe bajja bo kye baakola ne babakirako abaaya ab'e Cameroon abaasooka nga bo bazitereka nozitereka nti baazikolanga n'okutereka ne baterekeza okulya oluvannyuma naye nga bano abaako baziriirawo kati nga Mongo Betty aga nti ndooza abantu baabwe baali bafiirwa okulya nga bali abazungu ne mu Bayibuli era olaba ndooza Pawulo ddate yabanga nzige na mubisi gwa njuki so n'enside eyo tugikwateko tuwonye eby'environment abantu bazikwate nga bwe bazikwatanga edda nalabye abaka baga nti abantu baffe buli akagwawo akasente mutendeka bamwe b'e Kampala be bazifuna lwaki temutendeka abaffe ab'e Karamojo bawakiri ne mbaga nti buli akwata enzige kilo sente bwe ziti bibanga ebyokusaaga naye abantu balaba nti ffe twavudde eno ne tugenda eri tuli ku nsako ngagga mpitirivu abantu bali tuba motivating tuzikozese n'ebyo ebirala nawulidde emmere y'enkoko na buli obwegayaza oba oliawo kiyinza kitegeeza nti tojja gifuuyira naddagala bwe tugenda mu ngeri eyo tujja kuwonya environment but of course bye bimu ku bintu bye tutakola nali n'abasajja e Khartoum sijjukira mwaka nkindozo oba mu 28 oba 29 nga batwewuunya olw'ekiddo kino ekyalumba ennyanja ekiddo ekyo ekitono ekyatuuka ewaabwe ku mbalama za Nile nga bakiharvestinga nga balina omunnyo gwe bakiteekako ne bakiwa ente ng'emmere era ewaabwe nga abakikungula ku Nile bono obuvubuka obutalina mirimu nga boolaba abavubuka bano abali ku Northern Bypass abatema ebisagazi ng'era bakikungula ku Nile obusebe omulimu gw'amaanyi nnyo nga bakikungula ku Nile nga wobasanga bayimiridde bo bakozi ba nsimbi kati nga abenkanamu abayinawo eziwera be bajja ne bakigula nga bano abaana baataddeko munnyo gulinga gwa kisulasula nga gwe bateekako ne babitwala ne biriisa ente kati nga mbuuza Omwarabu eyali ankyaziza nti bikola biti ente nanga nti ebirungi nnyo nti ente eziridde kino zongera ku mata nnyo ate amata gaakyo yalina akawo sijjukira ye bwe yali akayita nanga nti ziina akawo kezikola nga naye waffe
kiri kuli ku nnyanja kifa ttogge tunoonya we tukisuula abamba ate bakitwalako mu nsuku naye ekyente ekyo ndowooza kipya bakitegedde Siraje bakimanyi ebintu ebimu biriibwa mu bitundu ebimu ebirala bitaliibwa mu birala wano waliwo abatalya nseenene naye nga baziwoomerwa bangi wawa batandika obutandisi batukolera ddala bubi nagendako omanyi balw'omushana baali tebalya byannyanja nga tebalya nseenene ne kali akegayaza ono kagambye nga tebakakwatako bwe bayiga baba baluvu nnyo ate olwo ebbeeyi tegeeza abatanayiga kukyalira nsiko tebatawaana obuzibu bujja kuba buzze kateregga ebbeeyi yabanga manageable n'okuva balw'omushana lwe baabiyigga kibazo siri mu bali bagamba batya nti twajjirwa bajeneralizinga akagambo ono yali omuvubi ku nnyanja akagambo wagamba kali katya twajjirwa katwahwa oya nakubuuzaako kibazo nga kibinya okufiirwa naye ani yafudde tabanga yeggwe waliwo omukwano gwange yantwala eggulu bamwita okoofi n'okufa yafa nga naye wammwe eyo Buganda temulya nkoko waliwo ebimutalya mu nkoko ng'ebigere n'emitwe eyo naginkwasa naye nga ntunuddeyo abo gye bafumba fe waliwo akantu ketujja mu nkoko akalulwe bw'okateeka mu kakaawo bo bafumbi ne bwekatikirako obwatikiza nanga nti tulina kyetuteekamu ne kadde ayiriutinga akati okujjako nga omanye ebintu oluusi bibeera bizibu nali nsoma ku byafaayo nabbi agendako eyo ku nsabira Yemen ne bafumba enswaswa ne bagabulayo n'agirekawo ne bamubuuza Katonda yagigaana aga nti teyagigaana naye waffe tetugirya so naturally ebyo bibeera awo nadde njogerako nejje n'otafiire ate y'omu ku bantu abasinga okugenda China nanga ati China balya buli kintu okujjako bagenda bibasanga nakikonfamize n'omuchina bamuyita Jonguli nga tugenzeeyo yalumya omwana embwa ziringa 7 nene okusinga embwa ziwali olabi nezimulya yenna nagana omujjanjabo nambwa agenda wejjanjabo ojja kuleeta bbiri bwe yalese bbiri nga eriko $1,900,000 yali ne rebbies naga nti ezo sente tuzinoga waggulu nja kubawa $2,000 kati yategedde oluvannyuma nti tumukwata ku kamera nakubira osi weggaba namugamba kati ne osi nagamba nti mujje ku poliisi kesi olwedde gyeri naga nti anja bawa 3 kati twade tunyumyamu awo casually nga tukyalinda looya waabwe ajje ne mugamba tusemberayo ebyo gye tusiiga kanana nasi gundi corona nga nze sinnagendayo ku China naye ebyo bye China kirabika waliwo yafumba ebintu obubi fe buli kintu kyonna tukirya ekiri mu nnyanja okujjako emmeeri n'eryato etalya kiri waggulu okujjako ennyonyi byonna tukola ki naye tulina level oba ofumba waliwo byofumba ennyo waliwo byofumba mu makkati waliwo byobugumyako obugumya kati ye ng'alinga suggestinga nti kintu kiringa ekyava mu kulya naye okutwalira awamu ndowooza ffe bannayuganda tulina obuzibu bunene nti methods njagala kusinga kudiringa na response ebaddewo of course simanyi lwaki bataddewo 15 billion ane waga twasasuddeko ebbanja nga kitegeeza nti ebbanja lino libaddewo nga bannayuganda tudefaultinga enzige zimaze ng'ogyeko Katerega kyagambye nti ye zitegeera ku boxing day mu December at least bamaze omwezi mulamba nga baziranga Kenya response yaffe ebadde yakigwirawo ku ssaawa esembayo nti kati tulina kukola bwetu ekivuddemu kwe dismanaging we wone Kenya zikyagiremye naye at least mu butono bwazo mu Uganda bwe tulina obutafaanana n'obwa Kenya nesiraje temulowooza abakugu bano actually it is an achievement kiri kye muganda nti tetuziraba ziri luddawa nga response yabwe actually kyekyo Katonda atuyamba buyambi ne zijja ntono kuba nalabye minister ng'agamba nti nga bamubuuza ekibuuzo ekyettima nti senga corona gye mu Uganda tusobola omumanage naga tetusobolirako naddala tulina kwewaayo siraje wano mu region ffe tulina success case ye Ebola Ebola is very different speed gundi kwetira Uganda ku Kenya ku China ina managing Ebola successfully anti ogambye batuyamba nako
nekino ekya corona kizibu nnyo bwe tuba tulemeddwa bulemwa kujjayo baana 96 ng'ensi ezisinga zajjayo abaazo enjavu okusinga naffe tosobola olaba ne Malawi etalina sente za kulonda kalulu kaddako nayo yajjayo abaayo tetulina ba planners ku bintu ebiki ebigwa bitabiraze osanga busanzi nga kintu kigudde bagenda okucekinga mu ggwanika nga temuli nusu n'emu bwezibaamu mubaamu ezi planning bw'okulya si kukola omusajja yabadde ayidde omuliro eyo ng'ata akunte ekisaganda kyamulira ayokya bwokya luyiira nago ne gumuzingako Katonda ate banoonye bamutaasa n'awonera watono so tulina obuzibu bunene Aisha fe disaster response oyina threat because my biggest fear is enchokuzuukuka olina akawangamula mwategedde abachina abaatuuka kuno bana twabasanze nga corona bamuyina olugambo siina bwe nduteekako ngalo sikanya na Katerega byombi ebyo sikanya na Katerega Siraja wagamba nti tetulina ba plan actually ba technocrats baffe bambi bagezaako they do a good job chovola bajja kusanga nga Uganda wani bwante ine empapula nonji nyonyonyo they prepare very good documents they do what those documents ezitegekebwa bano babaka ba parliament bamuwanga ba ministers bani technical team eriyo ekole mulimu gwagwo ekyo mukisa mubi tuyina abakulembeza abafuzi baluvu buli kamu bayagala okukalya ne babaleka nga tebabalekedde wo nkizo yakubaako kye bakola olutalo lw'ebyenfuna nze nina okulowooza okwange nti corona bulwadde lutalo lwa byanfuna nze endowooza yange siriimu wano yatuluma n'atuluma oluvannyuma mawulire ne gategeerekeka tesiriimu bulwadde bwali bwagunjibwa bwatondebwawo amawanga agamu agali galowooza nti kabakendeze ku bafirika population ya Africa ekola speed nnyo n'enkomerero ya that's a fact. No, it's not. It's not a scientific fact. It's gossip. It's science. Scientific gossip. fact ya sirimu egamba nti yatandika ati sirimu bamugunjaawo ekyo kituufu pito oba oyagala oba tokyagala kati nze nyina okulowooza nti n'olutalo lwa China n'olutalo lwa byanfuna lutalo lw'ebyanfuna ate era ndowooza luyinza okuba nga lubadde successful okusaidi eyo kubanga China ekyuseko kiwanvu nnyo bukyanga obulwadde buno butandikirayo business yabwe eri cut down abantu tebakyayagala genda China bw'otunudde ebibuga ebyali bize nnyo tebikyali as busy nga byali bikola China bo bali begalira munyo wala amawulire gaabwe abantu batya n'okufuluma ebweru kubanga batya ekinaddako ne impact ebatuuseeko kuzimba amalwaliro speed amalwaliro bakazimba amalwaliro abiri agokubanga gakola ku corona yeka corona in 14 days balamaze okuzimba eddwaliro esooka another 14 days ne bazimba eddwaliro eryokubiri ikole ku bulwadde bwoso kiba impactinzeeko ekyo mukisa mubi kijja kisaasaana ne kigenda n'awala ne basalumanya n'alumanya ennetegeka yaffe Uganda eriwo by the grace of God ebisinga obungi byonna tikatonda yatutaasa yatubeererawo n'abalala babeera n'endooza balaga nti tubala embeera nga n'embiro otaddeko ndooza bala bateekako embiro ate ffenna tuyimirira ne tutunula oba oli awo okusinziira ku bizibu ebikola ki ebitutuukako ebiseera ebisinga tuvaayo nga tudda mu mbeera ebaddewo naye nekisinga ddala okuluma bwe bulimba bw'abakulembeze baffe bwe buleetera abantu obutakkiriza bye bakola abakulembeze baffe balimba nnyo nga wano bwe balimba wano mu Arua nti abantu bakubye emmotoka ya president eri Ahmad balimba abantu bakubye emmotoka ya president eri Ahmad n'ejjinja neyatika ekyo ne bakirimba ne kitambula ne balimba nti Kyagulanyi bamusanze n'emmundu twali naawe ku show endala program endala minisita nti enzige zazze nezimalawo Uganda dakiika 5 era nezigenda kati osobola okuzigaana
Minister yaga nti enzige zazze nezima kyemufata muziraba yaga nti kubanga ali bodegaali ko nti enzige tuzinoonyeza bane tezirabika ne bagamba zazze kati kyemufata muziraba zazze nezimala mu Uganda dakika 5 zokka neziyongerayo kakati neziddayo ne waita waliwo kisabadde zerabidde nezigande Rwanda yagambye nezigande Rwanda nyabo waliwo ne RDC oba bamuleeteddeyo nzige kuva Karamoja n'aleeta TV n'agamba nti bannange enzige zituuse wano emukono n'enzige eyeegi azifu enzige tezimanyiddwa ziri gye zijja. No, but they send her binjas. Ono bamwine munywanyi wa Aisha. Honestly, yes. Oli munywanyi wa They send her binjas. Emu bweti Ijanileta report. Kakati na waitawo ennaku 2-3 nga Prime Minister amaze oganiza mugende gikatano ezigenda. Yaga nti kati zazze Waliwo omulala minister abawafeeyo yayogedde ku Radio West TV West nagamba zabadde zijja naye ate embuyaga nezifuuyira neziddayo. Kakati enzige abasajja bakugamba bo bennyini be bannyonnyola scientifically nti enzige zitambulira mu space waggulu ya 200 meters. Kakati enzige zitambulira mu space ya 200 meters olesa abasajja nga bagenda ku respondinga ku nzige ezo ne mabomba gaabwe mabomba ku mugongo tosobola kufuuwa bomba waggulu bwoti oba weefuuyira gwe wennyini kasita ofuuwa weffe bafuuyire tufuuyira ofuuwa waggulu enzige ziri 200 meters by the way byebisawe by'omupiira ebi bibiri enzige wezitambulira Aisha n'emiti egimu girema abantu okufuuyira kati ennaku zino bahagula bomba eza pump ez'akayinjini zikasukeko ewala. Kati noleeta abasirikale kubanga abasirikale bangu bakugu basirikale bagenze kulwana nanzige ate abasirikale bagenda kufuuyira abasajja battu tebalina protection eriawo bafuuyira ddagala ligenda kubayiikira lyabulabe gye buli gye bali babasindise abasirikale nabuze abasirikale bagenda kulwana na buli kimu abasirikale banakina abasirikale bakina tebagenze kunoonyayo abasirikale anyway bayingira nti banna bakutwala abasirikale bantu batugamba nti fasa oba tunoonye ba professionals timu y'aba professionals tudde okwongera okuyiiya situwuliddeko bayiga ba professionals bamakerere abasinga okumanya ebyo biwuka ebyo tetwawulire Aisha campaign yo benefit of doubt nalabyeko Morris Ogenga Latigo ng'atulaga je meeting emu mu kifaananyi ndoza ku Twitter handle nga ba consulting ba entomologist bebe biwuka okuva emakerere babawe information era Latigo ng'agamba nti wano nno kale mwamaze ne muddayo eri abakugu obadde simanyi naye nga nabalabye enzige zimaze okubuuka Uganda eddakiika 5 nga zize nezikola kinezongera finally Peter gata neya health response God forbid singa oli corona atuyitako wano kugamba enzige ekizitulwanyisa tebatya bulwadde buzivaamu tebatya kibatya nti environmental embi nnyo bwe zijja zirya buli kiriwo kakati gwe noleeta ekitalya buli kiriwo bakiyita muliro kubanga enzige zirya buli kiriwo zonno ziryako amakoola nzo nabisigalawo oba oliawo ne kati omuliro guleese gugenda kumalawo buli kamu akakola ki akaliwo toyiwa okumaluyira oluyira ne lusigalawo kati neneebuuza oba ani atuloga oba kuba zibagamba nti yaloga yali mukazi aveeno mmanga sijja kwogerayo nga yayembuka embugo tezinaba kwambusibwa so tulina problem y'amaanyi tetupulaninga kimala ne tupapa tetweyambisa bakugu baffe ebyobulamu Petero eri agambye kisula agambye nti China semusota guli muntamu nti nearly 80% of the medicines across the world ziva China nti nga economy ya China bweggalawo kitegeeza nti naffe ate tuli mu katyabaga ak'obutabeera naddala amawanga amankuseere. Of course oli ahitinga China naffe abaatukoneddemu kubanga abalala abamaanyi abalwanagana ne China kibalwanyisa ne China alternatives ebyabwe bya sente nyingi nnyo ne bayita alternative China efa ku buli klasi ya buli muntu mu mbeera esobola okubeezaawo so akuba China naffe LDCs ezisinga obungi eziri mu mawanga amankuseere abaira tukwatidde mu magala mutuufu ebyobulamu Peter Katonda atutaase genda mu malwaliro otuukayo butuusi kati nolaba omujjuzo oguliyo mu malwaliro nze nayingira mu ddwaliro mu wodi 7 mwe yafiira nga muntu ku muntu naye bwe nali nyingira ku ddwaliro
nali first okulaba nti mbikka ku nnyindo yange naye ng'omulwadde gwentwala ate talina kapasite ebikka mu mwago guli open naye nze ayingira mbisa ennyindo muntu ku muntu wali wawunya okufa obufi wawunya okufa obufi omusawo n'atweta nga mu nsonyiwe situna kyakubakolera Aisha we wano wetulina oxygen point wokka nga walawe tewali oxygen point awalala wasibe abantu bazikolako bagenze ne batuvuga ne batujja gye batudde ne batwala tugende mu room eyo so bwe tufuna obuzibu ng'abantu bayiika 10 nga balwadde I don't know where you can find space wooteeka abantu abo ng'oggyeko obukugu ngoje kuba kapasite y'ebizimba bibeerewo nga China we yabizimbye speed ne bibeerawo nti malwadde ga kufa kwekyo tetugirina kati ate amalwaliro ge tulina gali already congested n'abakugu be tulina basobola okukola ku ebyo nabo situmanyi nga nabo bali mu kwemulugunya tuwunzika tugane mukama atube but era waliwo yagambye nti obulwadde buno bulabika bulondamu batali baddugavu gasimbagane ne bannamawulire muwanga very briefly to disaster response ekyokusokera ddala Uganda is a funny country. Uganda nsinaffe nzibuzibu. Manye bantu bawano tuwadde n'obuzibu over time. Ne baali baleeta amasanyalaze. Waliwo olutalo. Ne baali baleeta university. Waliwo olutalo. Jujukirano baleeta program y'okugema abaana. Waliwo olutalo lunene nnyo. Actually ndoza nze we nagendera mu ssomero nga si Uganda yokka naye mu East Africa wawo akayiso ke baagemanga akakamaakinga ku mwana nga bwogenda nakati bakyakagema sebe nga bwogenda ku ssomero eyo mark bw'oba togiina tofuna admission ku ssomero era aba generation yange bangi abataasoma lwakubeera nti tebaabagema ku crisis gye tuyina be bantu okubanga tebalina bwesige na kukiririza mu government. When people hold their government in muruzungu batuka chi no suspicion it's suspect kwanga government yandi badega nga be violate ogerera ti government ye yogedde ejawo down ngatugamba weewaawo kati kyo muwanga njagala obatunule mu bonna cabinet zoneza zibaddewo ani gwosobola okwesiga just mpayo omu cheganti emuku eggwanga ekizibu ekimu kyekirina nti twatuka ku level nti gavumenti yaffe kubanga edda buli kintu kya gavumenti ng'okibaamu obwesige gavumenti ezimbye essomero nga lyerijja okusinga obugumu era nga abantu abazimbira gavumenti betutwala azimbye kuko ali ku gavumenti tumutwala anzimbire ewange naye kati wanazimbye ekizimbe kya gavumenti toyagala muwa kikyo kati abaana betuwa emirimu kasajja n'ovulo ya loko kasajja n'ovulo ya loko era nakuteka akozeeko mbayindi akozeeko muroko kati buli makanika wa benzi gwosanga agamba akolako musipiya buli mutani gwoge uyu omulungi nnyo yabadde akanika za wava oyo mulungi n'ovulo mu kiyembe gyezi yabadde akanika za wava kati ngayo twafuna confidence mu byuma ebikadde basera twafuna mu confidence mu byuma ebikadde tukamba people are funny era bogendo ganti otekemu ekyuma tutekamu kipya tekamu kikadde kino kya Japani kya Japan ekyo ekipya ky'obula Taiwan ekyo kyoyika Taiwan and people so, and it works wewana abantu abagamba primitive way. Actually, by the when you lost the elections, Makerere, bangamba ogenze Taiwan. Taiwan. Wane wafe wosanga abantu. Waliwo omuntu omu better technology. Nga yebo ogenda okola service. Amafuta ge agalete oyo wa mulete. Nolyaga nti oyo atajidde mu kadomola. Kitayinza kuba mulungi. Kigenda ogamba naye gwe. Ona aleta in stock. Kijana ku computer. Bebapima lita 3 tebasobola na kuba fano omwana taginaako ki control naye ng'olega nti nze njagala nenda baka akadomola ne bakafukumula ne kagowalinga nkalaba ono gwe baleetedde mu lukoba basigala mu lukoba omwo apparently nosanga nga abantu baffe balina kati gavumenti yaffe yatuka mu position nti buli kyebakola kyetukola tukibuusabuusa era ne balaba
abantu balinda akola ku bya standards national one is UNBS naye oli ajja n'akukwata n'agamba ono chai gano matamafu n'akusiba and in the evening n'omwayo k'omwade n'ajja n'agamba katigalyoki naye atakikola at least nannyiniyo gw'okutte amaze okutegeera so how will he trust the product possible naye kembadde njagala okumwongerezaako nti wetwetegerereze waffe ng'omusawo w'ebyobulamu ajja n'aga nti yentondodde ne bagiziika naye yabanga yakaggwerayo ne bagiziikula ne bagirya naye ate wennakoma okugoberera ebyayo nga bw'ajja n'agikebera nti ndwadde mu kiseera ekyo bamukubayo kye bamukubya ate n'agideclaringa nti nnamu. Yes, kakati silole twatandika mpola ne tuslidinga nti government because aba government teri atalimba no asoko okulimba ye president in Uganda whose word people want to trust the head of state ye crisis yes nkubulidde nti omuntu katega mana ozikanye nawo mukuru Museveni talimba because yagamba mu manifesto sigenda kukomawo ngiye ate natakomawo talimba bonna byafuzi bonna balimba kakati noke you can generalize nti abantu abaganga high priest wabalimba ye head of state munsi muba mulina problem yasamirirwe manda y'obulimba papa nakuba naita n'emizimu kakati slowly omanye ebiri eggwanga abantu bamanyi how pretty okuzimba eggwanga omwoyo va ku bino amaje n'ensi na biki betubeera ebiri physical the bagita bata software eyeggwanga munda ebeera ku core values abantu okukkiriza nti kati teri n'omwayinza kulaba archbishop naga naye ayina omwana just ngenda ati as of necessity buli ati lwolaba ku bishop omanyi oyo bwolaba ku sister omanyi oyo mbeerera otegedde omanyi kubeera mu maaso ga father nako kibibi kino nayenze wayenze nani no jujuru okireka because ng'otya ayinza okukubira omukyala essimu mukulu mwanga tugenda mu birala so mbadde mpuwe koshoninga ku basosodoti mbadde gamba nti no abasosodoti ideally bw'olaba omusosodoti sigamba bw'olaba omusosodoti omanyi oyo tomubuuza school fees za mwana tonza musanga na bank slip naye bayamba nnyo mu agenda n'akonfesi ngamba owe biological olina byotamubuuza naye wano bw'olaba munabi abantu ba wano kati ku programu ng'eno a mere statement of a minister of health yandibadde emala okumatiza eggwanga minister ayogedde netunoonya implementation ku talk show nga kino twandifunyeyo office omu wa government najja n'ayogera era naga nti babadde kusimba atunyonyodde tuti naye babeera kusimba nga tuda mu station naye mumubuuzayo ebibuuzo bibiri awo nga tamatama so wenaba minister sofa nyinawo babiri omukyala Aida Nantaba ne Anite nga bagamba waliwo mafia etemula ng'eri mu government ate etemula ba minister ye crisis gye tulina esinga okuba enene nti we lost confidence mu kye bayita government. Imagine olwaleero nga minister of education teebereza nga minister of education ye first lady ye minister w'ebyenjigiriza n'afumba ekintu nekijja bulungi nakisoso n'agabula ye first lady n'agamba emmere gye wafumbye eno teyakomye kujja n'okuwunya yawunye egamba how damage kijje muba mukoze institutions zammwe zonna ng'afumbye is not just an ordinary minister damage ki ensi eribe n'esigaani hold there trust abantu gye balina mu bukulembeze yali yatuuka ku level nga ba first ladies ne bwe bataba bakulembeze ba minister nga wano we twamuweta nga bwajja n'ateekateeka ekintu abantu bamuwuliriza yoga nti oyo ayina obwagazi bw'eggwanga era ayina programs zakola ku eggwanga nga bamutrustinga naye kati tumuwaddeeko ne responsibility mumukube endobo n'amugamba kakati can you imagine damage abantu bamanyi damage
eggwanga gye mulikolako ku enene va ku bino ebiri physical tojja neotukali n'amajeego abantu basituka abantu baffe naye nga bamanyi byonoogera temuli magezi ng'oli kifuudongo bw'ojja ng'ozze n'amaje kenga omukulu atuuse era nga bagamba emanye ye butambala eyo kulaba nti oyuziza akatale oba oyogera basajja baleeta obutaasa bafukirira abantu amazzi nga n'ensaniya z'omuceere bazisembeza nga benga bagamba gundi malafe twenyira emmere yaffe okoleki eroga muleke omukulu temuleeta emmere naye sebo baba bakwagala terina ayinza kusitula mmere kataasa kaleeta yes naganti nti akuleta era kolabira nti ne bobera byafuzi nolabira nga botanical okuganga bagamba leeta emmere yaffe banga abazze mu nsiisira abadde bali mu kidaala bazzeyo mu nsiisira ng'omanya nti gwe bendera ekkoze eki ekuwuubidde abantu bakuggyeko attention so problem gye tulina ne look just ne tukola etteeka lya government ze neewunya tugaa nti ensi eno ejja kufuna disaster locust nene nnyo nti Uganda waliwo ekitongole mu Africa gitwatika ku standby kulwanyisa nzige ekyo nakyo ne mutawaayo sente for years bamaze zimala basembera ekyakiteekezaawo nti enzige waliwo ebintu ebiri ku standby nti enzige temujja zirwanyisa wano wuwo kwaziva wangi ne mukola region endeavour mmwe ne mugaana okusasula otwala amaje Central okulemesa kono okuvaayo yadde okutuuka ekongo n'enzige twali tulina zikola bwetu ozikolako so wezaabigeo twanzizifunidde nga abagirwana yeno forum tetwateekayo sente kati lwe tuteekayo ekyokubiri nemukola etteeka erifuga ebyensimbi by'eggwanga gwosasula comprehensive insurance yes kati kyo kimbuuza ekyo kakati kyo kinze siri president kakati njagala kugamba ekintu kimu ole muluka jotasasulira comprehensive insurance muluka yamwanga nayo nkatenge yange muluka yamwanga ntambu n'aba insurance tebagisako sika kakati tugende mpola kati akala bazaawula waliwo emmotoka n'entambula nemukola etteeka erifuga ebyensimbi nemuga nti betumala okukola bajeti y'eggwanga 0.5 ku sente zetusaanye tuziteeka aside kulwe bitakoze eki we have the contingencies fund is constitutional ne mu public finance management act egamba nti olumala okukola nti billion 4 4.5% of that budget mugiteeka wali mu contingency fund ne bakubira n'emirimu gya contingency fund ne muyisa embalirira parliament n'ebitongole bya government nga semateeka kyabagambye okukola temukikoze nemudira paka omwaka guno zandibadde billion 148 twateekamu 32 n'asatu naga nti ate bw'obanga totaddewo ate 32 zikoleki nazo netuzijjawo netuzireka nga nenga semateeka aga tumba muyise embalirira guno omutemwa gubeewo naye nga ffe tugenda ogamba buduuda biki every year predictably mujja kufuna crisis kati na kino kyemulimu kyakubanga abafuga eggwanga lyaffe kyebete mwandibadde temunoonya na ssente semateeka aga nti ezo ziteekeddwa okubaawo mu nsawo evaawo ne mukwatayo wa reserves omanyire emiti how you are governed ne mukwatayo wa reserves ngaga nti ensi nga Uganda teeka okuba ne ssente mu export money za myezi 3 senga temufunye $1 yonna muteeka okwanga muyina tise emyezi egyo obusobozi obugula ebintu bya myezi egyo temugijjawo Saga kugamba nazo ne muzikwata why I'm asking but every statement ya president set of the national address abadde azogerako naye kati takyazogerako ask them how much chova buli tsera bank of Uganda ja ne mu budget lega twagala billion bina buli mwaka for recapitalization kitegeeza ezimu kwezo aba bazikwatako ne bagamba olwaleero be munasima esente yonna enafuna amafuta bailo tunagitematemanga bwe tuti mu fund ya oil tujja kulekawo currency gye tuyita provident fund nigene wetwogera mulinako billion 7 nazo mwazirya ne muziwa Abachina basima amasanyalaze ge temutakozesa so really kati wetuka ku kya corona
kino ekiriwo we can joke ky'amasanyalaze onaasonyi okwingira bino ebyoko nze omuku wano mumpulira bunaku nga nsiima amasanyalaze bwe gatambudde mu byalo naye nagenza okwetegereza ng'abantu batono abasobodde okugayingiza kirimireme kubeera ematarova okuyisaamu emiti ng'abantu tebalina kapasite egayingiza egoota n'egafumbisa ekyo tukirowoozeeko genda wayiza ekintu kiyinza white elephant ewaffe mugombola bagiyita buyanja ku trading center ebikondo we bikyamera nebidduka ebisi nebigende waronda nyakiruma ono omugenzi mu compound yemwe muri transformer endala nasanga wakirunda kiveji nasanga bazimba transformer balenga tabana kugiteka ewalwa bugejire so mu byalo byonna nga wali awo wabiri wokka wagayina okwa honorable mangamanya kubule bwakasobeza bwa Uganda abantu lwaki tebasobola kubana bwesigwa lwaki tebasobola kubana bwesigwa eri government yawe maze okufulumya bilioni 17 kulwanyisa nzige abantu ga sente zino zigenda kola kiri zigenda mu byabufuzi at the same time presidential advisor na from yakatambi nga ine bibox bya sere ngadigira NRM mulaze mfunyeze zino omulagize zanzige size ziri mu bibox sawa gabana abekinuma ayo bambira ntie bwe ndaba oyo ng'ayina ekikutiya yadde ebikutiya maskini nentunuulira katerego omanyize ninetima maskini nentunuulira katerega nenga naye katerego wange afiira ku basajja bano wakiri katerega yeyandibadde n'ekibokisi olwo nenyiiga katerega nga tabula liita 2 z'amafuta ng'oli ali eri adigida anyenya kabina ayina ebibokisi gwe no but this time round waliwo improvement really let's give credit to YSU abateranga okuziraga ku video bali abali nga tebali ansenene ne katikati mufunye wa bakaterega so mbade maliza kati teri kisobola kutuwera kati Uganda ngegwanga boraba response ku coronavirus e China because coronavirus obutafana ne Ebola ne China temumugeza ku balala China nagagafuge yasobodde okuzimba hospital ya bisobola yekala jama biri emu yajizimbya bitanda 10 munaku 8 bawala bye mobilization is like a military operation oyo mulala talinga balala kakati wane waffe tuteekeddwa okubeera nga ffe tugamba tuli banako akajja obunaku kakolaki kemanya tuteekwa kuggalawo without mercy otegedde without mercy nze n'abagamba nti tuze abaana it's not true omanyire governing a country you take tough decisions hawulira because njaba buli ayo example sorry to say about it waliwo abajjanga bava ennyonyi China nereeta abantu 11 ne babagamba buli omu ba mu quarantine ngire waki ewaka naye omu yakeera mu saloon actually tulinga bagudo for Chinese omu gwe bagamba nti tugenda kusibira ewaka kanze njina okukola akapiiri kange yakeera muki mu saloon tojja kisobola so fwe wane waffe olwaleero bw'obanga Katonda akuvuddemu nga kyakwatidde China kiringa genda Makka Katonda bakugenda n'ofiire Makka tukuziikayo no tetuza era tewali fear buli lwe tusaale Makka buli swala swala tulijaniza ebeerawo olumala okusaala swala ng'essaawa eyo nga olwokuba abantu bangi nnyo obukadde tewali nakuwanaanya nga bajja kuleeta balala kuswala eddako tuzayo abo babaziike so Katonda baba beyakwatidde kya it's about being protecting a country gwokimanyi leading a country take tough decisions teri bana abaga nti mubazze wana abana you don't have capacity temuina discipline temuina resources mubaleke China the question is muina bagamba nti tuba facilitating batya okubeera China ne bwoba musuubuzi nga wakimye tairo ne kikwatirayo tulina kugalirayo I would have expected nti any flight from China here is banned. I suppose China baina system woina virus eyo bakwa isolating so bana abana bobanga tibaba isolating that means then tebayina virus ne bagambo baye bachiweting then bajjeyo kamba bulire ensi engagga za kutaba gagga bali kubidyeri mwabalabye ku ships naganti Diamond Cruise iseko China eyo ino kumale na ku 14 awo nga twetegereza
ne bagikumira ku mazzi. babaweereza chopa baweereze imagine omusajja omu. This is what takes. Leero nayagadde nnyo MP w'Ebungereza bamwamulabye ekiro bamugambe wabadde mu ka workshop nga mulimu ayina virus. MP yennyini nesibidde mu office wano kenkiwulidde benva mu office ngendaka agendaka kwesibirayo tajja kufuna access to anybody. Era n'abamujje omutwala nga bo bamaze okukola ki okwesabika. Manchester yagula omusambi okuva e China mu Nigeria nemugula mu January yamusibira n'omutamukiza dde okulinya ku kisaawe kyayo era n'etamukiza kwetaba na timu. So it's that bit. See, bemba muri mu crisis ngeno everything. The problem is mwina president asobola okujja n'ayogera nga bino nagamba abantu in the interest of the country. This is what I've taken. Mutabani wenga kwali na atajja. Muganda wenga ali mitala. Mukuru kibazo. Twalina institution nga bagita public safety unit. Nga yekula ku ibyo. And it was very very tough. Now kati kuchalero mugambe singa bamuyita kabaga eriyo nankano bayera sweri ayuza butagenda yo. It's not about kugalira abaliyo naye bano bola bawano mu cabinet yo no bagamba mugende mu kitundu kyennyine waliyo nze byenzige. First of all nze sirowooza nti 14 million or billion is a big issue. Bemba mugenda ku avoiding nzige. You know our people many abantu bafe mu byalo gochimani they don't survive because our government Kampala ebayina ko omugaso ekibayimirizaawo nimiro yaabwe ebali emanju. Okay? Ekiyimirizaawo eggwanga lino it's not because these guys can afford to sleep in Kampala ne babba ne sente. Eggwanga lino lwaki ogende mu kyalo kyamwe nosanga akalonga kajjudde nga n'abaziika bajja si kubanga government gye muyina nnungi erina bye batuusaako. No, it is the strength of the garden behind their house. Nimiro yabwe. So anything kyetusaanidde obutasaagiramu ekidestroying ennimiro ya maama wange waka emanju. Government ya wano I can assure you terina lunaku lujjamuwanirira na lunaku na lumu. Norwekyo bino Charles byabadaga basombe mmere bagiteeke mbyaje. Forget kayero kambala ona chimanyi nti amaje gaffe ona chimanyi nti if you have part of your army can be cut off by flood. Nebagamba tetulinayo ne rations z'abaweddeko. Then you nedagala lyabaweddeko you are speaking about emitwale mukaaga jogako kati ku million ya 3. So betuba mu mbeera eno nze ndowooza enzige yonna ne beyandibaddeemu kati tulina okugaa nti tebennanzi ng'endaga zikola ki zijja. You stand by. So government ffe tetulina okikola tugyesige mu mbeera tubagaa nti mwagala biliyoni meka 2 nti gaago titulabanga ku nzige. Okyegede naye bwe zijja wano tubamena obutebe